Sapuli y'okusabira emyoyo egiri mu purigaatooli nga tuyita Mutuukirivu Gertrude esumulula emyoyo 500,000 mu purigaatooli buli lwe tugisaba. Teri mwoyo gusigala mu purigaatooli singa tugisoma waakiri omulundi gumu buli lunaku. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Jangu ayi Mwoyo Mutuukirivu, jangu olw'okuwanjaga okusukiridde okwakabiitewo, omutima gwa Maria ogutaliiko bbala. Jangu ayi Mwoyo Mutuukirivu, jangu olw'okuwanjaga okusukiridde okwakabiitewo, omutima gwa Maria ogutaliiko bbala. Jangu ayi Mwoyo Mutuukirivu, jangu olw'okuwanjaga okusukiridde okwakabiitewo, omutima gwa Maria ogutaliiko bbala. Amiina. Nzikiriza Katonda Patri omuyinza wa buli kantu, omutonzi w'eggulu n'ensi, ne Yesu Kristo Omwana ali omu yekka ye Mukama waffe, eyali mu lubuto ku bwa Mwoyo Mutuukirivu, n'azaalibwa Biikira Maria, n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato, n'akomererwa ku musaalaba, n'afa n'aziikibwa n'akka emagombe. Ku lunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu n'alinnya mu ggulu, atudde ku ddyo kwa Katonda Patri omuyinza wa buli kantu, alidde okulamula abantu abalamu n'abafu. Nzikiriza Mwoyo Mutuukirivu, Ekereziya Katolika Omutukuvu, okussa ekimu okw'abatuukirivu, ekisonyiwo eky'ebibi, okuzuukira okw'emibiri, n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe. Obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe eya buli lunaku, otusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa, naye otulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oweebwa omukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria Omutuukirivu nnyina Katonda, otusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye ne kaakano, na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Omukama, obawe ekiwummulo ekitaggwaawo, n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire, batebenkere emirembe. Amiina. Ebikolwa eby'okunyolwa ekikolwa ekisooka. Yesu Kristo yeeyaliikirira ku lwaffe mu kifo kya Getesimaani. Ayi Biikira Maria, tusabire tukyawe ebibi byaffe. Amiina. Ayi emyoyo gy'omu purigaatooli, mubuguze emyoyo gyaffe n'omuliro gw'okwagala Katonda, tusobole okwolesa Yesu Kristo nga tukyali ku nsi kuno, n'okusinga nga tuli eyo mu ttukulizo. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, Ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, awamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro bya mmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye ne kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Omukama abawa ekiwummulo ekitaggwaawo, n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire, batebenkere emirembe. Amiina. Ebikolwa eby'okunyolwa ekikolwa ekyokubiri. Yesu Kristo asibwa ku mpagi n'akubwa nnyo. Ayi Maria tusabire twebonerezenga. Ayi emyoyo egy'omu purigaatooli, mubugize emyoyo gyaffe n'omuliro gw'okwagala Katonda, tusobole okwolesa Yesu Kristo nga tukyali ku nsi kuno, n'okusinga nga tuli eyo mu ttukulizo. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, Ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero. Ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero. Ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero. Ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero. Ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero. Ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero. Ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero. Ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero. Ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Yesu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero. Ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye ne kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Omukama abawe ekiwummulo ekitaggwaawo, n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire, batebenkere emirembe. Amiina. Ebikolwa eby'okunyolwa ekikolwa ekyokusatu. Yesu Kristo atikkibwa ku mutwe omugge gw'amaggwa. Ayi Bikira Maria tusabire tugumiikirizenga mu bulumi. Amiina. Ayi emyoyo gy'omu purigaatooli, mubuguze emyoyo gyaffe n'omuliro gw'okwagala Katonda, tusobole okwolesa Yezu Kristu nga tukyali ku nsi kuno, n'okusinga nga tuli eyo mu ttukulizo. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yezu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yezu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yezu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yezu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yezu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yezu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yezu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yezu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yezu Kristu, n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yezu Kristu, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa ku nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye, ne kaakano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Omukama abawa ekiwummulo ekitaggwaawo, n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire, batebenkere emirembe. Amiina. Ebikolwa eby'okunyolwa. Ekikolwa ekyokuna. Yesu Kristo yeetikka omusaalaba gwe. Ayi Bikira Maria, tusabire tuleme kwemulugunya mu nnaku zaffe. Amiina. Ayi emyoyo gy'omu purigaatooli, mubuguze emyoyo gyaffe n'omuliro gw'okwagala Katonda, tusobole okwolesa Yesu Kristo nga tukyali ku nsi kuno n'okusinga nga tuli eyo mu ttukulizo. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa ku nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali ku nsi mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, Tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye, ne kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Omukama, abawe ekiwummulo ekitaggwaawo, n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire, batebenkere emirembe. Amiina. Ebikolwa eby'okunyolwa, ekikolwa ekyokutaano. Yesu Kristo akomererwa ku musaalaba n'afa. Ayi Bikira Maria, tusabire tunywerere mu mpisa ennungi okutuusa okufa. Amiina. Ayi emyoyo gy'omu purigaatooli, mubuguze emyoyo gyaffe n'omuliro gw'okwagala Katonda, tusobole okwolesa Yesu Kristo nga tukyali ku nsi kuno, n'okusinga nga tuli eyo mu ttukulizo. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, n'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ayi Katonda Kitaffe ataggwaawo, tukuweereza omusaayi ogw'omuwendo ennyo ogwa Mukama waffe Yesu Kristo, wamu n'ebitambiro by'emmisa ebisomeddwa mu nsi yonna ku lunaku olwaleero, ku lw'emyoyo emitukuvu egiri mu purigaatooli, ku lw'aboonoonyi abali mu nsi yonna, ku lw'abo abali mu Ekereziya Katolika, ku lw'abo abali mu kika kyange ne mu maka gange. Amiina. Ekitiibwa kibe kya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye ne kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Omukama abawe ekiwummulo ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera kibaakire, batebeekere emirembe. Amiina. Amiina. Jjukira Mukama wange emyoyo egibonaabona mu purigaatooli, era saasirira ddala emyoyo gye nteekeddwa okusabira. Mala gagisonyiwa olw'ekisa kyo, ogiwe eddembe n'ekitiibwa bye wagifunira mu kwetambira ku musaalaba gwo. Jjukira Mukama wange emyoyo egibonaabona mu purigaatooli, naye saasirira ddala emyoyo gye nteekeddwa okusabira. Mala gagisonyiwa olw'ekisa kyo, ogiwe eddembe n'ekitiibwa bye wagifunira mu kwetambira ku musaalaba gwo. Jjukira Mukama wange emyoyo egibonaabona mu purigaatooli, naye saasirira ddala emyoyo gye nteekeddwa okusabira. Mala gagisonyiwa olw'ekisa kyo, ogiwe eddembe n'ekitiibwa bye wagifunira mu kwetambira ku musaalaba gwo. Amiina.